Lwaki onsanga gye nkolera? Nonye sente z'abantu. Saakugamba nti obanga onneetaaga nnindeeka. Nandikoze ntya ng'owezezza wiiki namba todda waka. Abaana babagobye fiizi oyagala nkole nti. Batuwe ekiwagu ky'enkumi ttaano. Nze ne mbonaabona ne nnoonya ssente obwavu bunnuma nnoonya ssente ez'okunywa siziraba ng'ono alina ssente. Ayya, ayya, ayya. Sente zange. Omuntu n'obunaabuna ng'okola oli omulala ye ayagala kutwala butwazi kyokka sente fenna zituyamba. Kati omusajja ngenda mugamba nti. Okwata n'ettayi. Zaagala kye ŋŋambye njagala sente. Maama totta. Njagala sente tewali kirala kye njagala. Batokuba tokuba tokuba nze nziri na maama. Bakekana ku nsango kinga abaana bonna b'omuzadde mu kasanga n'otula musanza akolwago. Kwale! Yazika tombira ono! Mukadde! Setu kabala befida. Neza naki. Chiri chiti ya nalutaya. Mwanyi nazi. Mwanyi. Muka kasamazi mwaga chimi. Neenda baka nye kwanti kati musome vitabu. Muka kasamwaga chimi pipa nejula. Mwitewa. Aunt, njala angetu rumanyo. Yari barumba. Nakali sanga siku tegedi. Nze mama waba n'abaana ba wano. Yego. Yego mukazi yaliwo wano. Omusajja nga yawona ekibambulira ky'omukazi. Mama amuona ababonya abonya oba nedda. Mama tatu. Chichi. Bona kituufu mbabonya abonya. Baba abonya abonya, tebaba abonya abonya.